kusawa tano ezenkya jeno sejjusa aleteddwa okuva eruzira ng'asibiddwa ku mpingu. Ono bw'aleteddwa atwaliddwa mu kaduukulu ka kkooti y'amagye n'oluvannyuma gy'aggiddwa n'aleetebwa mu kaguli ka kkooti. Amangu ddala kkooti ebadde ekubizibwa ssente bwayo, Meeja General Levis Karuhanga ayisizza ebiragiro ku b'amawulire era ne bagaanibwa n'okuweereza butereevu ku mikutu gyabwe ebibadde bigenda mu maaso. Bapulira ba jeno sejjusa amangu ddala bategeezezza kkooti ku biwandiiko byabwe bye baleese mu kkooti omuli ebisaba omuntu waabwe akizibwa okweyimirirwa. Mu bye baleese okumweyimirira mubaddemu omuloodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago ne Dr. Deol Chamzi ng'ono wa Case Medical Center. Bano kkooti w'esinzidde bwetegeezezza nti tebalina busobozi buwaliriza jeno sejjusa kujja mu kkooti. Kkooti era etegeezezza nti jeno sejjusa abadde alina kuleeta abajeno ab'amagye abakyalimu mu kiseera kino abali ku ddaala lye limu nga bye basobola okumwaliriza okujja mu kkooti. Kkooti era etegeezezza nti jeno sejjusa abadde asobola okulemesa okunoonyereza okugenda mu maaso mu musango guno singa aba akkiriziddwa okweyimirirwa. Bapuliida aba jeno sejjusa bakulembeddwamu Mushabe kibawunyisizza okuba nti abawabi ba gavumenti bavudde ne bategeeza ng'okunoonyereza musango guno okugenda mu maaso so nga ku mulundi ogwasembayo baategeeza ng'emisango gyonna bwe bamala eddo ginoonyerezaako. Mu kusooka kkooti yagobye okusaba ka jeno sejjusa kweyateekayo ng'asaba kkooti eno erekeraawo okuwuliriza emisango gino okutuusa nga kkooti enkulu ewadde ensala yaayo. Bapuliida ba gavumenti bategeeza kkooti nti emisango egigenda mu maaso mu kkooti enkulu gyangasi nga tegirina we gyekuusiza misango egiri mu kkooti eno. Jeno sejjusa avunaanyibwa okuva mu magye nga taweereddwa lukusa mu mwaka wa 2013 bwe yagenda e Bungereza nga akkiriziddwa sipiika wa paalamenti kyokka eno n'asigalayo n'atadda. Ono era avunaanibwa okwetaba mu byobufuzi nga yagenda ku kitebe kya DP n'abaako olukiiko lw'amawulire lwe yeetabamu. Ono mu kiseera kye kimu alina emisango emirala omuli ogwekeetaba ku laala ya Dr. Kizza Besigye bwali yaakava okuwandiisibwa. Avunaanibwa era n'okujeemera ebiragiro bya CDF Jeno Katumba Mbala bwe yali yamuwa amagezi aleke kwetaba mu byabufuzi kyokka n'agenda mu maaso n'okwetaba mu lukuŋŋaana olumu e Kabale ne Arua. Oluvannyuma jeno sejjusa abantu be balabiddwako ku kkooti nga bakaaba oluvannyuma lwa kkooti omugaana okweyimirirwa. Onadiziddwayo oluzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 23 lwasuubirwa okukomezebwawo mu kkooti eno. Ndi Aginu Suntale kula WBS TV.